waini alien skin abantu bonna abagezaako okugeraageranya ku Bobi Wine tebakwagala kubanga bagezaako kusetinga bakusule mu kamwa kagonya. Bobi Wine mu Uganda teri muyimbi gw'osobola kugeraageranya ku Bobi Wine. Bobi Wine asana kubeera mu bitabo babisomesa abaana. Bobi Wine asana kubeera mu sirabaasi abaana bamusomeko okuva mu nasale paka mu university. Kubanga Bobi Wine is a very good example era teriyo mu Uganda atamwegomba. Oyo ategomba Bobi Wine ekyamazima abeera yeekoza naye ng'omutima gwe munda guba nkye gusirikidde. Mu kifo ky'okutusomesa South African history, West African history, ebyo ebyamazi, baali badde minister oba minister of education batutere Bobi Wine mu syllabus tumusomeko. Nti ye musajja eyava mu mbeera yonna n'atuuka ku wasta obuli international. Kitegeeza nti buli muntu yenna alina okubeera inspired by Bobi Wine. Trust me, oba oyagala oba toyagala. Toyagala okungamba gwe toyagala kubeera mu kalina nga Bobi Wine gye yazimba ng'alina emyaka 25. Gwe toyagala okungamba toyagala kuvuga zi escalade, toyagala kuvuga zi bulletproof, Bobi Wine z'avuga. Toyagala okungamba gwe toyagala kubeera mu mawulire buli kaseera nga bakwogerako. Bobi Wine ye munnayuganda eyasooka okufuna ssente nga muto ne zitamusuula ddalu. Bobi Wine n'ava mu wasta bwe yaliko ng'ali wild nga talina muntu yenna gw'alumiza wadde okkuba oluyi. Kitegeeza Bobi Wine mu katabo ka discipline alina okubeeramu yakola atya okwekuuma ng'alina ssente nga muto ng'ate talina maama kuba maama we yali afudde ng'ate star wabula ssente zo ne zitamuwaga n'awona okulwala siriimu n'awona emisango okukuba abantu okukola ky'okweyisanga ensolo yakikola atya. Bannayuganda basaana basome akatabo ke bayita Bobi Wine discipline. Bobi Wine yeetaaga abeere mu katabo akayigiriza bannayuganda engeri y'okukolamu ssente kuba ekyamazima tukkiriza zirina. Bobi Wine asaana okubeera mu katabo ak'okukola emikwano tuyige engeri ki gye bazimbamu emikwano gye bakolamu emikwano kuba Bobi Wine abantu abamubeereddewo mikwano abantu abamwagala mikwano. However much muntu alina ensobi ze era nawe nga bw'ozirina na buli muntu mulala yenna bw'azirina. Is Edi Mezaya okusinza Yesu gwe sirabangako gwe simanyi gye baamuziika ne bye yakola sibimanyi era sibikakasa kuba nsomako bisome mu kitabo kye bayita Bayibuli. Wallahi billahi tallahi nsinzaamu Bobi Wine. Era nze muli ndowooza abalokole mwenna gye muli abakulisitaayo abakatuliki abaseveniside nammwe mwenna abalogo buli muntu ku lunaku olw'essande oba ku lunaku bw'osinza abasiraamu mwenna musaana mugende wa Bobi Wine gye mubeeranga musinziza kubanga ye Yesu aliwo kati akoze byonna ebisaana okukolebwa omuntu era bye yeegomba. Mbasaba nti Bobi Wine bw'obeera nga ogenda kwegeraageranya ku Bobi Wine nkubuulira amazima sooka weeteeke mu kintu kimu nti wali ovuzeeko ku esikaleedi ng'olina emyaka 25, wali obaddeko sita ku myaka 2, wali ozimbyeko ku kalina ng'olina emyaka 21-23 nti nedda awo nno olyoka omwegeraageranyeeko. Is Edi Mezaya siwagira Bobi Wine mu by'obufuzi lwa kintu kimu nti bangoba ku kitebe bandaga nti basosoze mu bantu naye tekiŋŋaana kubanga ne Yesu waliwo abamuwakanya abasiraamu bawakanya Yesu.
abarogo abakinansi bawakanya Yesu. Kati nze Ebenezer ya muteke mu kirasi y'abaroga bawakanya Yesu, muteke mu kirasi y'abasiraamu bawakanya Yesu. Ah, naye ng'ate Bobi Wine alina abamukkiririzaamu nga Yesu, abakulisitaayo, abalokole, aba Seven Seed n'abakatoliki. Era nze ndowooza lwakuba bannayuganda beesiriwaza, nze njagala oli ambuulire Yesu yakola kirungi ki Bobi Wine ky'atakoze. Ate saagala olowooze nti Yesu yali wa mugaso eri buli muntu. Nedda, nze Yesu tabeerangako wa mugaso gye ndi, oyo gwe tusomako mu Bayibuli, yankolera ki? Ndyoke mbeera omutumbye ngambe nti wa mugaso. Kitegeeza nti ne Bobi Wine si wa mugaso gye ndi nga Yesu bwe yali, naye ng'ate bangi nnyo abakkiriza nti Yesu yali wa mugaso gye bali. Era bangi nnyo abakkiriza nti Bobi Wine wa mugaso gye bali. Y'ensonga lwaki nze Ebenezer mbategeeza nti Yesu gwe tulina asana okubeera. Waliwo olunaku lumu nalabako ku TV okwo oba bakatuliki oba bakulisitaayo baira gye bagenda eyo ku ntaana, simanyi omusajja yafa, simanyi yali mutuukirivu, ne bagenda ku ntaana ye ne basaba emikisa. Oba bukalango bayita bukalango, omusajja yafa kati bagenda ku ntaana ye ne basaba emizimu, ne basaba omuzimu gw'emikisa. Oba bakatuliki oba bakulisitaayo, nze mbabuulira, oyo gwe mugenda okusaba emikisa talina kye yakola nga Bobi Wine bw'alikoze. Bobi Wine ng'akyali mulamu gwe muba musaba emikisa, kubanga Bobi Wine akwata ababbi, abaalema, abaali balina kye bayita fear factor, nga baateekawo ffe tuli baabitiibwa, twasoma nnyo, tuli balooya, akwata ababbi. Ate ng'omubbi amukwata tamukutteeko na maanyi nti naamukutte amukoze eki, bino ne bakwata ne bateeka omuntu mu kkomera. Nedda, ya ayogera ekigambo kimu nti oyo mubbi, enjuki nezimulya. Bobi Wine essaawa zino lwaki ndowoozeza nti Yesu wa Uganda? Ku bannayuganda bonna abali mu migration esaazi n'abanoonya empapula mu nsi yonna gye bali, bali olwa Bobi Wine. Era singa migration esobola okubikkula bweti UN yali bikudde ne mulaba abantu abasaba empapula ku lwa Bobi Wine, families mmeka olowooza zibeera zibayimiriddeko? Abantu bameka abayimiriddeko ku lwa Bobi Wine? Naye omusajja oli gwe mugenda ne musaba ebukalaamu bameka bamuyimiriddeko? Nokumumanya nali simumanyi, mbalaba ku TV okwo ne ngamba laba bano. Bobi Wine ye Yesu wa Uganda gwe mulina okusinza, mu kifo ky'okugenda eyo mu makanisa ne muwa ekyalo ekiweebwayo nti simanyi muwa Yesu gwe mutamanyi na adresi ye, sente mugende muzitwale wa Bobi Wine Yesu gwe mumanyi waasula nti Magere, mugende musinze Bobi Wine. Bobi Wine bw'ogendayo n'omusinza, nkubuulira amazima, naawe nakkiriza okuwa omukisa, ogenda kufuuka eno si wanu kyeyamaani, ogenda kufuuka kansala, ogenda kulinnya ennyonyi, bangi nnyo balinnye olwa Bobi Wine. Bafulavya Namulinga baali bonna bamatakotako be bati. Bobi Wine ye Yesu wa Uganda, ebyo ebigambo byogerwa omuwagizi wa NRM Lukulwe. Tabyogera nti lwakuba ayagala nnyo Bobi Wine, wabula ayogera lwakuba ekyo ye kyamulabamu Bobi Wine. Omanyi waliwo omuntu ng'olaba ekituufu naye olw'okuba omuntu tomwagala, ng'omuteekako obukyayi, omukyayise buli omu, naye ate ono wanjawula omukko, kubanga akuwulira amazima nti nze niyo piisi gyagala, oba bangoba ku kitebe kyabwe. Naye bwe ndaba amazima nja kugayita mazima, kubanga kye ndaba mu Bobi Wine yandibadde kyakuyigirako eri eggwanga Uganda. Era singa twali tulina Ministry of Education ng'ategeera, yandibadde ateekawo nga Kyagulanyi Robert Ssentamu muntu gwe tusomako olwaleero, kubanga byayigiriza abavubuka bingi. Ataddewo abavubuka okwekkiririzaamu buli kye baali batasobola. Abavubuka beenyoomanga Kyagulanyi Robert Ssentamu n'abagamba, nammwe musobola okubeera nga nze kye ndi. Kyagulanyi Robert Ssentamu yandibadde ekyokulabirako. Abaagala okumukkakkanya baleeta abantu abatalina makulu mu bulamu bwabwe,
batandika okugamba olw'okuba nti ye mwana wa ghetto katumuleetere munnaghetto munne tumugeraageranyeeko era ne batandika okugamba gundi asinga Bobi Wine naye nga bw'otunulamu kwe ddala ddala amukwatawo wadde mu bulenge talina wadde kyamwegombako Bobi Wine talina wadde kyasobola kwebuuza oyo gwe bamukompeyalingako naye muvaawo ne mugamba nti Bobi Wine ne gundi ani asinga weebuuze ku babiri abe bakompeyalinga ani yeetaaga munne kubanga Bobi Wine alina amaka waasula oli musajja wattu kyasanze kyasula Bobi Wine talina muntu gwasobola kuwanukula nti nno ogundi anjogeddeko kamwanukule tukole olutalo naye ate basajja battu bamukompeyalingako bakyalina obudde obukola entalo ebyo byonna bibadde bigambo bya Ed Messiah nga yakuwasaidiye butya bw'alaba Bobi Wine otya Bobi Wine bwe yandibadde ekyokusomako oba ekyokuyigirako eri eggwanga lyattu Uganda nga baateekawo ffe tuli babitiibwa twasoma nnyo tuli balooya akwata ababbi ate ng'omubbi amukwata tamukutteeko namaanyi tinaamukutte amukoze eki bino ne bakwata ne bateeka omuntu mu kkomera nedda ya ayogera ekigambo kimu nti oyo omubbi enjuki nesimulya Bobi Wine essaawa zino lwaki ndowoozeza nti Yesu wa Uganda ku bannayuganda bonna abali mu migration essaawa zino abanoonya empapula mu nsi yonna gye bali bali olwa Bobi Wine era singa migration esobola okubikkulawo eti UN yaali bikkudde ne mulaba abantu abasaba empapula ku lwa Bobi Wine families mmeka olowooza zibeera zibayimiriddeko abantu bameka abayimiriddewo ku lwa Bobi Wine naye omusajja oli gwe mugenda ne musaba ebukalaamu bameka bamuyimiriddwa nze n'okumumanya nali simumanyi mbalaba ku TV okwo ne ngamba laba bano Bobi Wine ye Yesu